Pookino bw'akulemberangamu tobuuzanga nti ate eno wa. Ly'essaza lya Ssaabasajja Buddu. Buddu obuddukiro bw'abaddukiranga obudduukiriro badduwazibwe. Olulimi lw'abannamatwale ekiruyisa Lunnabuddu lwakutwala bajjajjaffe mu Buddu. Mu ggwanga Uganda mulimu ensi Buganda egatta bannamawanga gonna ne beekolamu omuganda okubatiza eggwanga Uganda erizaalibwa ensi Buganda. Mu nsi eno Buganda mwe muli essaza Buddu. Mu ssaza lino Buddu mwe muli ekibuga Masaka. Nnyinimu yennyini ye yakyesiimira ne abaavu ne yeeyala wansi anti nnyinimu bw'asiima kibeera kiragiro. Greater Masaka kyonna kye kitegeeza yali mugazi nnyo edda. Butambala Gonda ne Mityana gaali Masaka. Kalangala Arakayi ne Mpigi gaali Masaka. Bukomansimbi Sempabule ne Kalungu gaali Masaka. Kyotera Lyantonde ne Lwengo gaali Masaka. Abayanja Ebbale n'Abasajji e Butale bannamasaka. Ababiito Essanje n'Abayunga e Bwende bannamasaka. Abente e Mulema n'Abalisa e Mukungwe bannamasaka. Abangali e Buzoba bannamasaka. Amazzi g'Ekisasi e Kajuna bannamasaka. Ab'Ekinyomo e Kyasa bannamusaka. Namuŋŋoona e Kasaka bannamasaka. Namasole Madalena ndibalekera mu Namasaka. Embikko za Ssekabaka Dawudi Kyowokubirizi Namasaka. Ewa Mulyansaka ekirya Ssaaka eyo Masaka. Ewa Ssekisaka Lusaka lw'Emmese eyo Masaka. Ewa Lwamasaka Ekisaaka eyo Masaka. Eya Kanywansaka Essaka Busolo eyo Masaka. Ewa Musakansaka eri Ekasaka neyo Masaka. Ewa Busolo Butujja ow'Essaka Musulo eyo si Masaka. Ate nno nti bannamasaka twalemeramu amaalooba. Osobola okutujja e Masaka kyokka tolitujjamu maalo g'e Masaka. Twepanka nnyo, twewaana nnyo, twewulira nnyo, twemanyi nnyo, tweraga nnyo, twemulisa nnyo. Olugula akamotoka n'okapaapira moto alogange faazango byakola. Oluzimba ennyumba n'ogibatirizaawo akeezimbira nze tikonkonwa Sisita Amadeo akola. Olufuna omubeezi obw'omukisa nti twanaaba olweza. Abakazi b'e Masaka mbu buli wamu mufuba amaviivi y'ensonga lwaki mu nsi yonna mwe musinza amaviivi agaliko ebikuyiro ebinene ennyo. Gwe ssebo ne mu supamaketi, mu luguudo, mu mmotoka, mu ofiisi, ate ali era nga ni ku simu ng'ayogera ne nnyazaala we Matanga era naye afukamira. Ate ono ye yakimmalako yali ateeka amafuta mu mmotoka ya ssezaala we n'afukamira n'ateekamu amafuta. Ate mbunno ntinno ne mulooji era mufukamiranga mwebaza. Bannamasaka e Buddu tulina ebitweyagaza, tuliko ebitwebuliza, ebitufuula ab'enjawulo, ebitufuula ab'ettendo. Mulimu empisa ennyonjo ez'obugunjufu, obuntubulamu obwetowaza ebitasangika, obugumiikiriza obukkakkamu ebitwewuunyisa, obuyigiriza obukeekufu ebitenkanika, enzikiriza ezikkiririza mu bukkiriza bw'omukkirizisa. Mwe muli Abakatuliki abakomba mudaali, abaseetula ensaniya ez'akasolo kali naawe k'otegedde. Kamutambuza ddembe. Baswahaba abakulukuunya mpumi abatasagira ku Allah. Abakristaayo ensibuko y'obulokole omuli abazuukufu n'abeebafu. Abaseveni abeenenya okukola emirimu ku Ssabbiiti okuggyako okulya emmere. N'abasamiza ensonga ez'obuvunaanyizibwa
kwogatta abafere, kwogatta ababbi, kwogatta n'abalogo. Bannamasaka bakuze abeepakasiza, si mukulu si muto, si mulenzi si muwala. Baagunjulwa okulima, baagunjulwa okuwaata, baagunjulwa okufumba. Si bangalo bunani, basaawa ne batema ne bakabala, amavuunika ebagakuba olumbugu balusoggola, omuddo bagwanjala na ngalo zaabwe. Ensuku z'e Masaka si za seminti, amatooke g'e Masaka tegassanga mawaate, bageewaatira. Endagala z'e Masaka tezeetunga ku kitooke nga njubuluze be bagyezeyubululiza. Ensuku zaabwe zikwata ebule n'ebweya, zibikibwa ne zigwa akaleka. Ettooke ly'e Masaka liwooma byanjawulo, lyeyogerera, lyeyatulira, teriringa ag'eri awalala. Bw'ofumba ettooke ly'e Masaka n'olinyiga n'olizzaako, libeerera ddala lulato olubobevu oluvuutu. Emmwanyi kyabugagga kyattunze e Masaka eno. Emmwanyi ye yasomesa bakadde baffe, emmwanyi ye yazimbira bajjajjaffe, ye yatugulira zimwanyi z'abala, ye yatugulira z'ebina mu nnya ezasomosanga enseenene okuzitusuubuza eri mu kyaddono. Oh maama njogedde ku nseenene, wulira enseenene ab'emikwano, nze ku mukazi n'enseenene ŋŋenda na nseenene. Ogw'enseenene bwe gwabalukanga nga tuziwenja na misota eyo mu ttale eri mu nsozi, abeeganzizanga eyo eby'obubba mbwe emisota tegyababojjanga, anti sesota ye yakema ne bajjajjaffe ne bakirya ne kibawoomera, ne bamirala n'amangota ne basolobereza, ne baddamu ne beddamu ne beddamu ne baddamu ne baddamu, era mu ttale eri mu nseenene. Bannamasaka twekyakalira, obulamu butuwoomera, ebyabasanyu bitunyumira. Emmotoka tuvuga kanamba, ennamba efuluma gye tuvulumula, ate tumanyi okujooga. Emmotoka abalala ze batwaliramu abagole, ffe zimayika ze tukozesanga takisi. Bannamasaka bwe tuyaniriza abagenyi n'akaluulu kajjirako, olwendo lw'otuzzi, akattamugago, akabini k'enkoto ka lubeerera, muwogo lumonde n'ebiraggu tebangako mmere e Masaka, ebyo byanywekerezanga cyayi. Ng'omukayanirizibwa na sseggwanga n'omuliraano ne gulyako, nga kawale yafumbirwa omukamutikkula nkoko amadda ku luvuudu lw'eddigobe erizeeko, ensalo ensava ko n'enva endiirwa awamu n'oluwombo lwa nsanyuse tebyabulangako. Engalo z'abaana abawala bano. Thank you so much. Those are Tubate, right? They did great, right? Thank you girls, thank you so much for entertaining us. Okay, right about now, mwagala mpozi kulabani? Jangu, werete. Wakakuba msajja wange. Mwamulabyeko, musuke mupanga mulaba munamulaba. Yimiri n'olingizako bulingise wantu. Olaba obwana omulaba. Mumulagete, mumulagete. Ladies and gentlemen, obukalo bw'omwana omuwala, the beautiful, the brave, the intelligent, the calm, the what, byonna mbyogete for reason. Nasina bakuzina mufate, teyatambuddeeka. Mwana we yatambudde naye. Mwamulabye. Mama omulungi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nkwagala nnyo bannange bannamasaka mwenna mwebale kujja tebozi ndaba kazitanto manyi batugambye ene Masaka ewaffe abantu bakozi nnyo, tuli bakozi nnyo nga gyekomeza. So tuggala amaduka gaffe ku ssaawa mmeka? Sawa 3. So kati nange nengera ntandise okiraba okitegeera naye nga abakedde mwebale nina omukyala lwakuba banayisibwa nnyo bannamulengera, nina omukyala namulabye ku ssaawa ono namulabye naye ku ssaawa naye wandabye nakulabye ku ssaawa 2 ez'okumakya
nakulesa abiri ez'okumakya naye nga bananga abakedde mwena mwebalire ddala tulina DJ ateeka tulina ne banda but for now tugenda kusooka ate tukubemu omuziki ne master pro si bwe kiri tusooke tuba sampling tubugume tubaga tuleta abayimbi nga mubugumye ekimala tuli mu Greater Masaka fete tuweze kucakala kulya sente mwina ebyokunywa temuyina emimiro tegibakala mufune ebyokunywa weebiri buli wamu mbirengera ebyokulya weebiri soba naye mulye munywe mukuba muziki DJ soko nsabule